Yako data simanyi biki, tunyize banyivu nyala tukatikingisiza busungu. Mulowooze nga muli banyiivu? Banyiivu nnyo, tulibadde banyiivu nnyo. Naye era katambudde, katambudde nga Katambudde kiriya. Kati katulinde tulabe akalinnyamu eggere kyetulinze. Mubadde mugenda kukola fujjo, mubisa amawulire agatali. Fujjo nayo tebiriyo, ebyo ebyefujjo byabwe, ffe tetusobola. Wedda batu pulezidenti atugamba mukuume emirembe. Kati okola otya efujjo ng'omukulembeze principal wagambye okola eddembe? Bunaku buli kimu ekyange kibadde kitambula bulungi, nga buli kimu social media zange byonna byonna mbitambuza bulungi. Naye kyembuuza mwami Museveni, bw'aba tatidde kalulu, lwaki otuuka kaseera k'okulonda n'ojjako buli social media networks zonna? Naye kino si kipya, kitera okubeerawo. Si kipya, naye ke kakodyo kabbiramu akalulu, ke kakodyo kabbiramu akalulu. Recently wano bwe tulabako mu America ekibaddeyo, Donald Trump ye mukulembeze kumpi akyasoose mu America okufuga ekisanja kimu, si bwe kiri? Kakati buli kimu ekyabwe kitambula bulungi, ebyokulonda, ba opposition bonna bonna babakwata bulungi, naye waffe aba opposition sides bonna badde batambula buli wamu nga babayisiza ddala bubi. Ekyo kyokka kyokka kyenyamiza abantu mu mitima ne kibalaga wantu nti Museveni bamukooye amannya ga Naawe olonze na busungu? Sisobola londa na ssanyu olw'ensonga bingi ebibaddemu mu kulonda kuno. Sejjenina njagala gibuuza Pulezidenti Museveni, bw'aba agamba nti yekka yasobola okufuga eggwanga lino, ateeseteese nti bw'anaafa yatusengula dda n'atufunira eggwanga erimu abantu abalala basobola okufuga. Bw'aba nga yalibadde muntu mulungi, nga yeeyita omuntu omulungi, atuyambadde wali abeere elder so that nti waba yabeerawo ensobi tumwebuuzeeko. Naye bwe kiba nti tasobola kukola kintu ekyo, ye muntu akyasinza obubi, alinga yazaalibwa sitaani. Oba okimanyi nti gweka gwosobola, lwaki tosobola kugamba nti no, nze nga kantendekeyo omulala oba mbeere wali nga elder, nti bwanaabayo ekisobi bajje baneebuuzeeko? Tulabyeko ensi ezirina ekintu bwe kiti. Kyesikkiriza nti sookera ddala si mulungi. Singa yali mulungi, yalibadde ageze mu 2005, twalibadde tulina ba elders bameka? Babiri. Ekisanja kya myaka 5 byalibadde kati ebisanja 2, tubadde tufunye elder ki omulala. Yalivudde 2005 paka 2011, 2011 paka 2016, olwo naye afuuse elder. Kati nga tugenda mu new, okiraba nga tugenda kuba ku race eno, race yalibadde nga tetulinako ki muntu yenna mulala ali incumbent oyiwa amagye. Wano tuzze okulonda, tewali magye, tewali poliisi, ebiriwo bikuuma mirembe. Kati olweggulo ojja kulaba muno abamagye nga batambula, batandika okutabangula emirembe, batandika okugamba abantu nti ate batabangudde ki emirembe. Buno obukodyo tubukooyi, kubanga tuli bantu bakulu kati tutegeera buli kimu kyagenda okukola. Ffe tukola ki?